Assistant director ku set. Kaise na assistant director. All right, oi tula tukole. Oh, tonkaka. Sikaka ojeje fuluma. Nze njigowamu. Tudde. Tudde. Otudde tereera. Toddamu kwekwatako tereera tukole. Nakutereera ndi. Katoterede tukole. Am I okay? You okay? Njagalaza haragan. Zala ataliwo wano. Zala wali. Zala wali wano. Tandaba. Badde manyi ndi live. Onyumye. Badde manyi ndi live. Onyumye chimala onyumye. Wama tusanso bala ne omanyi these people mba kubira nyo intro nga ya Luzungu. All right, thank you so much guys for lero introduce. By intro. Oli ku Jordan's Media. Go by intro lero. Manaki. Ngambe you behind the scene. Not behind the scene. By intro. Ajije kata nikenda. Mukwano ne dadiveko. By intro. All right. Tutu say, welcome. Mpozo ngambe Luganda. Go manyi wo kuba ya Luzungu ba ya Luganda go manyi. Soko gogole mimiro. Wa, tuli mukola. Gogole mimiro. Omwana otubere dachiro tuvira ne tukola. Zala. Kutwagaza ati. Gendo lete emotoka nzigule. Nzigule. Lete sumuluzo gira we base mu motoka. Amazalo kijama. Chiyalu kyajije. Nzigale nzisinza butajigala. Gendo lete bisumuzo ogule we bake mu motoka. Wama kuba intro. Soko gogole mimiro. All right. Soko ndiko. Otelede. Okay. Otelede. All right. Soko ndiko. Skomoka. Breathe in. Breathe out. In. Out. Sumulula. Abalabi ofa balungi tusanso bala bakumu. Soko ndiko. Njagala omulabi ofa yali eyo. Be intro nga buli kaseera nsaba tuwe intro ya Agi. Soko gogole bulungi. Bebajja tugambo banungi obambi. Soko demo gogole mimiro. Damo gogole. Yo. Sumulula. Okay. Abalabi ofa balungi abali ku Morris K Media. Sanise okubalabako naffe okubawuliza. Oli the intro. Neka. Tujiddemu. Okay. Abalabi ofa balungi abali ku Morris K Media. Mwebale kutulaba, mwebale kusubscribinga, mwebale kufollowinga, mwebale kulikinga, no commentinga. Please share. Don't forget to share. Lero nno kyalese kirala nze interviewer. I'm the host. No, she's the host. Nze mugenyi. Kati intro wedde. Morris Jordan's Kawesa straight out Aromatic Entertainment. Thank you so much, guys. We love you so much every time we come here and I'm subscribing and I'm liking and I'm commenting. Dine Nakawea Agnes. By the way, you people, mweba nyokulaba filmu za mpya. Connection, Scandal, Muzagadde, muri muziraba, and we appreciate that. Nakawea, introduce yourself. Lulu wado yanjula show kati introduce yourself. Okay. My name is Nakawea Agnes. Nankosanyo Nakawea Agi. Mama Ichirias. Alia Omushibuga Kampala. Beddings and curtains. Actress in Aromatic Entertainment. Born from Mutambala. Abintanga uzi. Bebo. Mutambala. Chichati. Nafe bogera bimasaka nafe mugamba nsenene. Kati buli omu ye wana ne cash crop ye. Nalabako mwe masaka Buli kyo isekola. Echo just go bokyetadde mu. Ate munango n'ogamba kinga ava ku kyalo kyo. Tewali. Tugende mali. Anti kati jefe banna masaka afe tukola bitwagala. Teri agamba yo. Tani agamba yo. Owafe nafe batugamba wafe teva moto mu Butambala teva moto.
era wano wenjogerera oyogera na namukadde Butambala teva muto teva muto bagamba wazaliwa Butambala wow ono we Butambala Nakawe mama interior embeddings egamba ki mpola abantu batuwagidde era nsaba bongera otuwagira mama interiors weetuli ate nga fe abalina services ennungi fe abalina customer care kale kwegamba buli kimu tukikuwa okusinziira ku ggwe ky'oba otusabye mu films za Almatic Entertainment ebiseera ebisinga bwe tuzizanya for example mu Promise Kebisebuka Batenda firimu z'osinza okulabikiramu ennyo firimu ezo mu comment section bw'ogendamu bagamba nti Nanakawoya Agnes mukyala wa ddembe mukyala akwata mpola abantu abo comment ezo olumu nziraba ne ngamba naye bano anyway abantu abo muntu ba commenting acha baba mutuufu oli mukyala wa ddembe okay ng'oggyeko Nakawoya no gwe tulaba kati azannya kati firimu Nanakawoya ow'omu buto yali atya yali muntu wa ddalu nga wa ffujjo sibangako naddalu mu buto bwange bwonna nali obuno bwana obwematira ennyo obutayogera obutiitiizi akali shaayi ennyo nga ndi musirise nnyo era nga bandowooleza buloole nti ng'oli musirise Nakawoya nze amasomero gonna ge nasomeramu kyobalaba omwana w'eddalu kizibu nnyo musanga asomedde mu ssomero limu for 6 years omwana w'eddalu kizibu nnyo omusanga nga asomedde mu ssomero limu for 7 or 8 years mu second wasomera mu masomero ameka limu wasomera mu ssomero limu senior mpaka senior 6 paka senior 6 era nga yomuze ku baana be bagamba nga komawo nti komawo kubanga Nakawoyo oyo musirise nnyo ebigambo bitono ng'obinoonya onoonya ttaka nnyumba ya kugula oba oyagala kugobera ku byapa byo Brand Pro Property Services ku MT Building mu maaso ga Muguluma Empire Zana bano beesowoddeyo kugonjoolera ensonga ezo obukugu n'obwesimbu bye bikulembera ku Brand Pro Property Services Limited abasangibwa ku MT Building mu maaso ga Muguluma Empire Zana tebakomye ku kuteekerateekera ggwanga nga bayita mu kisaawe kya Real Estate kinajjukirwa nti omwaka 2024 Brand Pro Property Services Limited yakiikirira Uganda mu summit y'aba Real Estate eyateekebwateekebwa Dar es Salaam mu ggwanga lya Tanzania. Muno mwalimu okusala entotto okulaba buti eggwanga bulirina okuteekebwateekebwa munda mu bibuga ne mu masoso g'ebyalo okubituusa ku mutendera gw'ensi yonna. Ensonga ezoogeza abangi obwama ensangi zino eza Airbnb Brand Pro Property Services bazikutte kannabwala. Mu buufu buno omwana omuwala atwalibwa mu nnyumba erimu buli kalonda yenna n'alowooza nti yabba baabuwe ng'ali mu kipangisa ekiggwako mu nnaku 3. Osobeddwa ng'oyagala kugobera ku letters of administration oyagala kukupuntira ttaka lyo kiyite land surveying weekwate Brand Pro Property Services Limited ku MT Building mu maaso ga Muguluma Empire Zana. Sisinkana Brand Pro Property Services Limited mu nkola eya tekinologiya ng'oyita ku nnamba z'essimu eziwandiikiddwa wansi awo. Kati nkulaze ente y'abato gyetunudde nti n'ebinnyonnyonto gye bigenda okugwa ate n'olekerera entujjozi n'entoli nga mafulungu. Omuntu yabo kino ngamba oyo nno mwana tanjagala naye nga sikuliiko naye nga tondiiko naye nga nkunyinza okukyanga eti nga siseka era nga n'abagenyi bajja wakamba buuza ningina n'enkola ebyange yegwe muntu yajjanga n'ojja n'obuuza abagenyi n'oddayo mu kisenge nenzira mu kisenge oba ningina n'enkola ebyange ate nga sinza alina gurupu z'abantu ku kyalo simanya mikwano simanya biki kati ekitegeeza mu buto Nakawoya tewali nnyo muntu w'abantu. Yes. If someone can describe you in a very easy way. Yeah. Tewali muntu w'abantu. Ng'oli muntu wa kubeera shy. Was that shyness oba kwematira? Sijja kiyita kwematira. Ndowooza wali abantu
ababeera awo babayita bani introvert. Baba introvert. Ne baba introvert. Yeah. Baba Okay, introvert. abantu abo ababeera awo nga waliyo abantu b'ekikula ky'abantu nga ye abeera wabeera lonely naye nga tetali lonely Ng'ekikula kye. nga kyekikula kye. Yes, ng'ali lonely nga gwe mulaba ali lonely Yeah. naye ate nga ye tali lonely ali comfortable N'embeera ze. kati ebiseera ebisinga abantu abo abaregarding okuba nti balina empisa embi keematira Yeah. tayagala bantu naye ng'ate Associating banne. yes naye ng'ate munnange yoyo kyekimuwa emirembe. Kati omuntu oyo bw'atyo n'alirowooza nti no bwe yali badde akuze yali kuba kati abantu nga mmwe muba temwagala kubeera mu bantu bangi. Kati ate mu film industry nekyesanga nti ate mu film industry it's a group of people. Yes. Olina kubeera mu bantu bangi. How hard was it for you okubeera nti no wali mu secondary ng'osoma and all of that nti wabeeranga wekka nga yimbeera zo kati ate oze mu film muyina kubeera in a group. How was it hard for you to intervene? It was so hard for me. Naye nali njagala nnyo ekintu ekyo. Yeah. Nga njagala nnyo okuleeta talent yange nga mpulira mulingiina naye nga nti abantu naye era Aromatic Entertainment ennyambye nnyo okubaako omuntu ono fonnawo. Ennyambye nnyo ebisinga byonna empisa z'abantu kweyisa mu bantu kwogera n'abantu kukola biki mbiyigire mu Aromatic. Sigamba nti wakabantu nkyagala nnyo era ne kikkakkana nga kinnyambyeko n'abantu omanyi nze muntu atuula awo nentunuulira omuntu ne mmwetegereza ne mmusoma ne ŋŋamba kati ono nnina mukwata bwenti na bwenti ne mmutegeera. Kati natunuulira nagenda mu society era naddeyika ne ŋŋamba sisita wange ne mugamba n'amalako nga ne babona bali jolly jampi naye nga nze nange ekyaddala byammenya. Kulw'ensonga nti no like bw'obeera ku ssomero bw'obanga olina embeera ezo ez'okubeera lonely gwe bano abantu abali around tebakukwatako oba bakwagala oba tebakuwagala you don't care because ekigendererwa kyo kyakutuula mu class osome and then you naye ate wano mu film buli omu alina okuba mukwano. First of all nze wongamba nti tonjagala nga sirina kye nnakukola tekigenda kunnuma tekirina nawe kinkwatirako kubanga nze I believe sirina kye nkukoze ndi bulamu bwange. Nze ndi okay. I'm okay. Kati gwe aba ne problem. Kati era nga nze omuntu agamba nti omuntu nnakawe yasimwagala nze nsooka ne lwaki why and nze sitwala n'obwo budde gamba nti no why bla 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 I live my own life kasita oyiga ekyo mu bulamu kasita to live your life. Yes. Ekyo oba okimaze kati ate nze ebimu si bipya ku bulamu bwange kasi omuntu kasita akula mu mbeera zange obeera buli kimu okisuubira. So kitegeeza mu secondary wano primary wabeerera nga oli bit lonely tewengagingako nnyo mu mizannyo katugeze football netball biki kati olaba okubeera lonely tekitegeeza nti tobeera active. Waliwo okuba nga tolina mboozi n'abantu nnyo nga tomanyi kunyumya okitegeera kati nze yaliyo naye nga activities wekikwatagana ne MDD nze nsooka kulayo. What was your best thing in secondary? MDD saaliko mu sports. I don't remember kubeerako mu sports naye nga mbeera mu MDD. Kati ndaba akawala kannakawo ya MDD music dance and drama ndaba akawala kannakawo ya kali ku stage kali kuyimbira abazadde. Mu MDD eyo nina DJ nali sikola nnyo dance dance eyo kale ngezaako traditional dances nga ngezaako naye nga ndi nnyo mu drama ne music.
Yeah. naye era nga saagala kuyimba nnyo era still naye nga ebyo bibiri byenkola. Okay. Nga toli nnyo mu dance nti osimba akagere nze drama nga line yange naye era nga baŋŋamba yogera nnyo nga eddoboozi liri wansi naye nga mpulira nkyagala naye nga eddoboozi jjo nga sirina ddoboozi. What was the best moment during MDD in your secondary? What was your best moment you remember? Then I can't remember that moment. Olunaku olwo twawangula ekikopo. Twawangula ekikopo naye era nga bakiwanguzza erinnya lyange lyalimu. Wow. Lyalimu era baayitanze. Waliwo n'omulala awo okukireceivinga n'akafaananyi ako nkalina bakaliwa I don't know nkaagala bonobo kanoonyeza jja kaliwa mami naye wakola ki kola olunaku? Nali twalina omuzannyo gwe tuzannya then ne folk songs ezo ze baayimbanga kati bakyazimba yes kye nakola kye kyatuwangusiza ne drama yali nnungi nnyo kye kyatuwangusiza ate era ndowooza gwe gwasooka house yaffe okutwala ekikopo. So oyo ye yali nakawooyo oyo ngali down to earth. But we are down manya abantu abasirise mwe sometimes you just hide yourself kubeera nti musirise naye nga you silent banners. Akabada kasiko chako. For sure. Yeah. I don't pretend. You don't pretend. I don't fake life. Wemba tetunakwatagana era ndakulaga tetunakwatagana. Yeah. Lwaki mba nkulaga nti tukwatagana? Yeah, true. Hey, wemba sikulina kuzibu nkusekera nkukolera kibuli kimu. Ate oba ninako obuzibu. I make sure I find out why. Why? Why? Yeah. Wekinemanga kyonkita. Nkitanga nga atukivaako. Yeah. So then bwava mu secondary watryingako kugenda ba institute or something? Yeah. And then bwali ku institute gyewafunira ekirowoozo ekijjamu? Ekirowoozo nkirina. Wali nakyo already? Ng'oluyagala kuzanya? Ekirowoozo from secondary naye nga ndikasirise nnyo ate nga neetya. Ate era nga neewaka nga tebasobola kukkiriza kugenda tonnaba kumala kusoma. Education first. Actually, I wanted to do it in my vacation, senior sex. Mami Grace nakuba emmeeza. Tekisoboka? Olagawa. Sooka osome. Sooka osome. So we namala okusoma. I was free. I was free to do anything I want. Watandikira mu Aromatic Entertainment? Yeah. Wow. Yeah. Watandikira mu Aromatic? Yeah. How hard was it for you to join Aromatic Entertainment? Okay, over how easy was it for you to join Aromatic Entertainment? I won't say that it was hard, and I won't say that it was easy. It was good. Yeah. It was good. Kuba nali simanyi ku shyness bwe nalina. Neddoboozi nga manager Roger ambuuza nga tawulira byenjogera. Ekyaddala abantu abankozemu omulimu munene nnyo okwogera. Bampadde public speaking. Tinsobola okwogerako. Naye it wasn't so hard for me. It wasn't so easy. But it was good. Wow. MPG. Watandika ku film MPG? Yeah, MPG Agnes. Gundi, time up. Nzijukira time up. Bampa scene. Tugambe. Kambabulire bantu mmwe. Roger yali boyfriend wo. Naye nga nze Viola jukira baba Viola bayina akakoosi. Banasuna Viola bayina akakoosi. Kati akakoosi ako nga contestinga
nzijukira najja nenkusanga otudde ne katebe bwoti osazeeko ng'oli mu katete yakabulaaka ojjukira siini eyo nenkusalako nkugamba yaradage naye ojjukira nga nali soogera wali toyogera kuba nasebo wandagalo ekirungi kye nayina nga nina fashion naye wano okwogera wandagalo sebo wandagalo kati nakulaga lo eya reality so mu time up muwatandikira yeah no jango zanya okay your first scene how was it camera rolling jukira toyina bigambo oli shy and ne wali mu MDT drama ngomutegeera nga mutegeerera muli munze munda mu you not feeling something inside yeah nga you can't bring it out you can't express it yes nakiwulira muli munze nkisobola naye nga simanyi nga lwaki wano wagaana ng'omutima nga woogera naye mpola bagamba kati mugaane muwogolere mugambe genda nomugamba ninga bagambye gamba genda you know ndeka bagamba ndeka what's that ekyo si kyekyo si kyekyo banangu bakiki nkirabamu ng'ekyekyo nali nnyo mwana wa maama mwana w'abazadde nga kale kwegamba simanyi nange naye ng'ekyaddala director Kasagga namusuulwa he was your first director nkwagala nnyo Director Kasagga was your first director yes he was my first director ne first scene yange ye yali ye najja nangamba bambi isoka nangamba yogera nenjogera era yategera ekizibu kyange nankwata mpola najja nga nkwata mpola paka lyakuddemu omuntu kati saaga nsobola okugamba vaawo ngambye vaawo fuluma nengali Morris Jordan's Kawesa straight out of Aroma Kids Entertainment tuli ku channel maidwanga Morris Jordan's K Media show ya feno eyogwidda banaffe aba mama interior ne mama interior nkukubira nnyo obulango bwo naye leero bweyogerere leero kwogera akalango kuwadde keyogerere leero Shene ewagiddwa mama interiors nga sangibwawo ku Aruapa Plaza mu kibuga Kampala batunda beddings ne curtains so as far as no back to school packages weziri osobola okuba contactingako ku number yaabwe 801 ku screen yabakola deliveries Uganda yonna besige besigise sente zo oba oliwa bagenda kuwa ekyo kyennyini kyosabye sponsors bangenda tandika obaletamu ekubira obulango olaba mama akakubye yes mama interior ebibya bimaze tubagidde bannaffe aba legit recruitment agents abo batwala abantu bweru egwe nango lyongo ina muganda wo achabuliddwa omulimu achalemeddwa okukola mulete mu legit recruitment agents abenga ate omusobola mutwala ensi ziri 3 ze tutwala Dubai, Qatar, Abu Dhabi wokka wetutwala so nolwekyo jangu mu legit tusange bawali emutundwe kumpi ne Kampala campus obojja olete muganda wo bamama obajja wesenga obayina gw'owulya gw'osobola okutwala ebwe bagende ate ayige ekigulira amagala eddiba tuwagidwa bannaffe aba Canary Hotel bali wali Bukoto ku Kira Road hotel nungi nnyo akawewo kalungi bayina ba waiters and waitresses abayungi obuliri bulungi nnyo so bobanga oli bwero komyo Uganda ononya kifo kya kuwumuliramu janku Canary Hotel oberenga omula bulungi ate tuyina ne Canary Gardens zo ziri wano Kyanja ziri awe Kyanja so osobola okugendawo ku shero Kyanja wennyini wowetera n'oyambuka mu garden yawo buli basande wabirawo ebintu ebyenjawulo buli lunaku wabirawo ebintu ebyenjawulo so janku Canary Gardens nawe oberenga ate osobola okufuna ebirungi twagenda bannaffe ba Brand Po Properties abo
babayina amataka bayina project okuvira ddala ku miliyoni 2 paka n'okwambuka waggulu bayina manyumba eziwedde bayina apartments bayina hotels so kizimbe kyoyagala offices zaabwe head office eri wali Zana kubanga abantu awo wenyini osobola okubeera nga ate obalabako ate bw'oba osobola okubeera nga obanoonyaako ku namba z'essimu eziyitawo wansi Brand Pop Properties ate tebali mu Uganda mokka kizimbe ne bw'oba okyagala mu East Africa wonna ensi zonna za East Africa wonna bayinawo branches so nolwekyo osobola banoonyaako twagira bannaffe aba Morris Fashions abo batunda ngatto tutunda ngatto so nolwekyo jangu Morris Fashions ofune budde bwakudda ku masomero packages zirina naye ngenda zisubula mu maaso awo naye nga abaguze engatto z'essomero mbebaza nnyo thank you so much nawe atanagulya mwana kagato ka black ka sportswear kagato mwete jangu ku Morris Fashions oberenga tina osobola okwefunira akagatto ba sponsors baffe mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna I love you so much mwebale singa shows zino tezibaawo but I appreciate you thank you so much for the ending support I love you so much nakawoya nzikusenyo oguzenyo walusibya okay nakawoya Agnes pachi walusibya nande njagala ntusibe ngenze ulira ekimere tulidde kingi ekimere nakawoya waliwo ekibuuzo ekiri ku social media kuno naye nange nziramuko ebimu byensobodde naye olumu mbagamba banaye nange sikola ki simanyi omuntu omutuufu kayeyogerere nakawoya bakugamba nnyo oba ndabanyo comment section nti waliwo omukyala yeesimbyewo ebitambala Mirembe Lydia mwafaanagana bufaanaganyi oli muganda we maama wo Luganda kilo nako Mirembe simanya bakutumye interview tebabanga bakutumye manyi ekibuuzo ekyo nange comment section yange bulabula nakatera ogenda mu comment section ezo ndaba ebintu ebyo okufaanana si Luganda togamba gwe toyina muntu gwe bali bakufaananyizaako bali kati nno zekankubulira bakwanze nze benfaanana oba abamu babibbi waliwo yajja ku dduuka soka kunetegereza bwati nanetegereza ndi kulaba abalala bali mukulonda ngatto nkola ku bakasitoma be bagenda yali bwati namala nansemberera bulungi mpolampola naŋŋamba musajja lwaki tompa sente zange mugamba sente ki naŋŋamba Enoka oyagala kwebuzaabuza ngamani naŋŋamba Enoka mpa sente zange nakukola sente zange bulijjo nkunoonya kumbe wajja eno oyina n'edduuka ly'engatto ssebo sente ezaffe z'oli mukolamu namugamba musajja kiki obadde ki naye osimbye n'olukono owulirize oluboozi so namugamba musajja mpasene namugamba mukale sinze Enoka bane omusajja n'alemerako tatandise okwagala okukandula eddoboozi nti nemubuuza nemubuuza Enoka waabwe nti we mutukula mutukula sibeerangako namugamba sebo nze sibeerangako mutukula nandaga ekifaananyi ky'omusajja gwe yali agamba kale nga mufaananamu naye nga siiki omulala era yansanga ku dduuka enansana nga nkyalina edduuka ly'amasimu enansana nagamba sebo Brian mpa sente zange nze bonabona abansanga benfaanana bonna baba babanja bannange abali abanfaanana musasule sente z'abantu mujja kunsibya mweyise bulungi mujja kunsibya kati gwe Mirembe naye baba honorable akufaanana oba gwe ofaanana oli oba oliya kale ekituufu kyeki you guys you resemble
sikiraba nze by the way sikiraba lwakuba ensonga wesukka omuntu omu kubanga kati ogenda mu comment section nga ayo sisters your mother abamu bamuyita mami wange naye nga muto okunzaala muto akuzaala Mirembe akuzaala Mirembe akuzaala tonaweza miaka 3 Mirembe akuzaala omanyi olaba abakyala abasindi katola oyo mukyala Mirembe ne bwaba alina myaka 4 nga gwoyina 2 aba akuzaala actually ekyo kibuuzo adestera kukiddamu era sikiddangamukko sivangayo nekiddamu teka naye okirabika watumiddwa nedda nze ndikyaliwo obadde mu comment section yange mpitamu ate munaye ne bakijja newuwo ne bakiyita mu comment section ewange tubulize ku agi agenda alonde Mirembe tubulize ku tugambire ku agi ya Mirembe amugamba bwati ne bwati Jogola bagambe stera kubiddamu kati mpulira noonya n'engeri ekidamu sikiraba phrase it Honorable Mirembe right now you have Tamala MP. True. Woman MP Tamala. Congratulations, by the way. Yes. Congratulations. Thank you. By the way, congratulations, Muchala Mirembe. Honorable. Tulinze kulayira gwakutaano. Gwakutaano tulinze kulayira. Yeah. Nayenga, we are not related. Are you sure? We are not related. Not at all. Tetulina musaayi gutugatta. Ndowooza kankigambe batyo. Tetulina musaayi gutugatta wadde ebika okwegatta. Nti nno omusaayi n'ogwagundi. No. But, like, ebintu bino oli weebutambala naye weebutambala. Naye ate ebyalo bili far apart. Kiraga bw'onagamba nti nno kyanja n'entebe. Yes. Far apart. Kubanza ndi yiri eri. Golo. Kibibi Mabanda. Ali eriwo. Amisi baliwo. Bali budde. Eyo ndowooza amisi y'engamba. Ebudde. Far apart. Just inti butambala. Nene. Naye we are not related. Banange. Ekyo kibuuzo. Ndowooza nkizeemu. Tetulina wadde era ffenna twasooka okwemitingako. Kimbalekana okubuuza nti gwe n'Emirembe mwali musisinkanieko 1-on-1. Omusisinkana namusisinkana. Twalina function ewaka najja. Malicious aguduma. Najja kola twasisinkana era nga buli omu era buli omu bankwata nibagamba jangu olabe twin sister. Wow. Twin sister. Naye nga tetulina wadde era ffenna twewuunya. Ye n'akwewuunya. Nze already nali mumanyi. Naye nga yetakumanyi. Yali amanyi she was watching me. Yeah. Kati nga mwenna you seeing yourself from afar. Si wala nnyo. Yeah. Nga ndaba kuza nnyo. Thank you Honorable for watching Arabat Kent. Thank you so very much, Honorable. Thank you for watching us, Fenna netwegwako. That's all. Let us surprised. We took pictures and I remember nabi posting akwera. Era buli omu agamba you sisters, you sure mom, blah blah blah. Nalabako abalongo abazadde bazaala abalongo. Mu kuzaala abalongo omanyi China ebiseera bye yali tekkiriza kubeera nga ozaala simanyi bakatiteeka balijjawo naye waliwo ebiseera bye byaleererawo nga China ikkiriza okubeera n'omwana omu ng'olina kuzaala mwana omu
So in that period waliwo couple eyazaala abalongo kati okuba bazaala abalongo baatya nti government might come for them. So omulongo basigazaako omulongo omulala ne bamukwekanga nga bolaba nga emutukula ng'ono ne bamulisa wano Kampala. So kati n'abeereyo n'akulira oli n'akulira no n'akulira eno. Kati then ne babaako lumu we be meeting in the USA baali bawezeza 18 but they are meeting themselves for the first time. Naye baali beetuukako bwe bati omulongo omu yali yakalaba omanyi okudduka ekiwalazo nadduka nagenda ng'atomera ebintu. So that reaction bamuzza mpola mpola ne bamugamba ono muganda we ne babatuuza ne babannyonnyola ekyaliwo. So what was like how already mwali mweraba ku screens and everywhere. Mirembe wali omumanyi naye yali akulaba. Nali mumanyi kozi ya era yaliko omani empeta. Oh, Mirembe yaliko omani yombi. Yeah. Yeah, much you say, but that resemblance ekyali mu 80%. Nange ze simanyi. Yeah, ekyali mu 80%. Simanyi nange lwaki naye ate nga tetwelinaako wadde Luganda. Era mukyala Mirembe. Honorable. Jangu mu aromatic. Filimu ezimu agiwaana abanga mulwadde. Ojja tukubirangawo ekiraka. Kijja kutuula bulungi. Jangoza nye filimu. Anyway kati ndowooza bana ababadde babuze ekibuuzo ekyo ndowooza mukakanye tubazemu omukyala abazeemu amazima abagambye ekiriwo wakati we ne mukyala Mirembe. Mukyala Mirembe tukwagala nnyo, congratulations we bali kuwangula kalulu Butambala ku ntikko Butambala jju Mirembe jju. Thank you so much. Ni ate wakola n'ekintu ekirungi bambi. I appreciate it nti wakosa chance eyo nobeera nga omunoonyezaako ko n'akalulu. It was really nice. It was very nice. It was really nice. Very, very nice. Okukubeera nti ina video gye wakola. Ndowooza video wagikola tubulayo ennaku nga 3 tulonde ng'oli mu green. Weesibye essaawa ya green ogamba Bannabutambala. Sawa. Yeah. Nze kintu nsobola okwerabira necklace nerabira earring nerabira buli kimu nsobola obutalya nengula essaawa. True that. Yeah. Ne watches tuli tuti ate najjanga akabonero k'essaawa ate nga already omanyi waliwo okulaba ngo oyagala omukina kirali. Nze simanyi kaka omukono gwange gwebyuldinga. So waliwokera ku machango kyomwagalira fromafa ninga tamanyi kyomwagala ate ekimusansa ne wesanga naye akwagala wakulabye naye nakwagalira. So kati nali kikola out of love, yeah. Out of love. Wow. Thank you so much. Morjera nsikawesa naka oyo mchala naka oyo agindoza abagambi abanyenyodde kati ati tukyabanya nenga njanjagala okuyisaawo omukisa guno okubeebaza guys mwebali nnyo okuwa supporting Aromatic Entertainment. We appreciate each and everything you do for Aromatic Entertainment. Tukyaliwo emyaka gyonna naye njagala okubajjukiza nti Aromatic Entertainment enaku z'omwezi nga 14 ku Valentine's Day eno yennyini 14 tugenda kuba nga tuzannya omuzannyo gumanyiddwa nga ekibatu. Tega ekibatu bannaye Valentine yakutega kiba. Ate ekibatu kutega balina tandika kitega kati. Yeah. Kubanga girl child. Yeah. Nga tofunye ku bimuli ate ebimuli bya set ebimuli bino bino tembyagala ebyo kola ekimuli kya set naye abazungu basingira abaddugavu bannaaki omuzungu ne botamuwa sente ne bobonoze kamuli ku ttali my love oba olaba bazungu ba firimu tulaba wali omuzungu ayagala ennyo sente kati kankubuulira ebintu bino wammanga media mugiveeko tudde ku ki media mugirabe mudduke buli kimu kirabe bulabi kati film kati kyovulaba olina wambuuziza nti omuntu gwe balaba azanya firimu yegwe neweerabira nti ninayo obulamu obulala
kati ngenda kuzanya laavu Morris batuwesimya laavu tuzanye bane beka omukwano gwa laavu naye nga bba wange simwaga oba nga sisobola kumulaga ogwo mukono gwenkulaga mu film oba nga olina singo oba nga ndina singo kati kyenkuvaga obwo muli bwolaba mu firimu nada naye ebiseera ebisinga wakiri culture ekintu kyereeta omanyi bagamba ewali omukka tewabula muki muliro kati omuzungu omumma ssente nomuwaaka muli kati ekitegeeza abanigeria balogo nnyo balogo Nakawooya ndowooza mumuwulidde nga yeeyogerera mu ddoboozi ekituufu ekiriwo akati nno episode eddako Nakawooya ngenda mubawamu episodes ngenda mubawamu episodes kale episode eddako Nakawooya bingi era byeyongedde okulangirira ebikwata ku bulamu bwe so ekyo episode eddako njagala obiringa ogirindiridde nga kuba because genda kuba ate Nakawooya yeyongedde okwetagulula manyi tatera kuvayo kola interview naye interview zino zakola oba gyeyakoze nange yatubulidde buli kimu ekikwata obulamu bwe so n'olwekyo interview eddako oba episode eddako ngenda kugiteekayo in a few days so beera nga ogirindiridde Multigeranzi Kaweesa Multigeranzi Media thank you so much I appreciate you ddala okubeera nga ate mubeerako mbagala nnyo bantu bange I love you so much and have a blessed night bye bye tell me on next episode of Nakawooya Agnes omanyi ekimuli nkimanyi ndi wali mwaluwa paaka mwe bisibuka sente ogenda zirya ziggwewo n'ebimuli bigenda fenca nedda agula artificial ebitakala ate artificial abireke oyagala nakyo artificial abireke ogula ekimuli wali abantu nga ye obulamu bw'ebimuli nedda kati Nakawooya ku example ku birthday yange ey'omwaka oguwedde